Oliko telefaina yafe wakabaka wa Uganda usibyo tano mulonji ya twege samaso olunaku lwa Sunday nkwaniriza ku program yafe ya muhofu nkukulisa yenyo kuva mu kiterega ngabulijo nza Stella nanda ulayiranga zikonye satu teba kulanga kulala uyaba muhofu mpozo kujukiza ko katono muhofu tutunulira omuntu owenkizo tutunulira omuntu owenjawulo tutunulira omuntu alina olugero olw'okunyumya ku mulondi guno nina munnabyafaayo wabulanga alina ensonga ze ez'enjawulo sebo nsanyusa okulaba nange nsanyusa okulaba mukwano amanya gange Muhammad Suleiman Kizito n'erinnya erya Kaloole abasinga obungi bamanyi erinnya lya kibuga lya mirimu naye lyaluma n'ebiwandiko byange nzaalibwa omwami Suleiman Kizito Musoke gonna baagakuwa gonna gange manga nzaala emalini nakanjako agalamidde mutuba mukyala munyolo kitange mulamu akyamuga asange binakulabye nkolagana kijalina n'omukulembeze w'eggwanga ekisooka soko mumanya nga tataba mukulembeze w'eggwanga mumanya nga Minister of Defense ekyo nekiggwa saamula bako mu biseera ebyo life naye atenkize nnyo enkulu nalimbaddeko naye omuzungu gyayita zero distance walibaddeko naye ku level ya zero distance n'okusinga nga bw'oli kati ondi wala bwe nkirowooza nti oli luddawa kati singa mbadde nkutuuseeko olugoye eizo oba nelwekoonako oba nelubanga awamu kitegeeza ye zero distance waina emyaka emeka lw'omusisinkana ku level ya zero distance omukulembeze oyo twafuna amawulire ti abatujju baalumbye kabamba togera ku mwaka ki omwaka togera mu 1981 mwezi ogwokubiri abatujju baalumbye kabamba naye nga abatujju baali boogerako ti yali mulala yayitibwanga omwami Museveni nga tannafuuka mukulembeze wa ggwanga era emboozi eyo teyali mpya kuba yali yeerayiridde tikemukwata mu kalulu nze naawe kajja tujjutuka kintu kye yali ayogeranga ekyokusaaga yakituukiriza era akalulu omukulu obote bwe yakakwatamu nga bwe kirowoozebwa ng'ayambibwako Paul Muwanga mu biseera ebyo yakateekateeka omukulu oyo n'afubutuka mu Kampala n'akwata banne ne bakwata omu ku bezi gwentegeerako obulungi era gwe ntera okusiŋŋaanako bamuyita Brigade ya Lutaaya Sajja Musese oyo akwata emmotoka eya mukwano gwe n'abakunguzza mpaka gye baayingirira Kabamba kakati be batujju bakitaffe baboogerako abatujju nainako jange Lutaakome era Lutaakome yagamba sinza kuddamu kukola nga obote mukulembeze wa ggwanga n'akwata emmotoka ye n'agiteeka mu lusuku kati tuba tuli awo naina akagaali kange kagaali ako bakayita kasumaku kitange yali yakagula jazijja awasa omukyala ekakiri awo ebuwanuka naye nange nalina akagaali kange awaka akaali kaji ke yali yampaga ke tusukolerako emirimu bwe banvudde e Kampala nengerako mukyalo ke kasomba kasooli ke kaleeta obuntuntu bwebityo bwaba akutumye kugenda olute ennyama nga kenvuga naye bwe yali teggaali eyo nga mpya nga nnungi nnyo najagala nnyo naye nga takkiriza muntu gikola ki naye nagibbanga nenjivuga mu kugivuga olunaku lumu yagitunuulira n'abuuza maama anzaala Naalongo ani avuga eggaali yange n'agamba nti Muhammad yavuga eggaali yo ogivuganga mububba kubanga nalina eri naye ate eno yali mpya nungi nnyo maanyi ga kifuba nampita Muhammad nti jangu wano nenzija yali ali mu luggya saagala kuddayo kukwata ku ggaali yange nakuwa eggaali yo muvuge eggaali yammwe ekola emirimu eggaali yange yo baginseera nagigula enkumi ezi bw'olizifuna oligivuga sente nali zirina nalina empale kaki zibeera muno ezaalinga banka zaffe ne mu kiwato mwe mwabeeranga banka z'omuvubuka by that time eyayinanga akasente era nayingira buyingizi munda neneeyambula nenzijjamu ebbiri ze nenzimusimba bwe nzimusimba n'azigaana
wali watata wange gwesita jukuro bayali kyetere bayali sabiti namugasula anti omusajja akyuka mu kitanda takyuka ku lulimi omwana muwe gali agikole ki agitwale eri gali ngikola ki kati gali yombanji vuga ne tufuna amawulire abatujju basuze budimbo budimbo zi mailo nsanvu mubiri okuva e Kampala e mailo nyo okuva e Kiboga budimbo walinga abasajja balutundanga ebinyeebwa abalulu lubwe batyo information nejja kati by that time embere tali sokubere mbi muloka tezikyatambula emwe mu yekola ki mujja ku town ya kagali okali kabali olingize bichebi bulule muloka ne mudda mu wabali mulabe kuba oluusi muyinza okugwamba sika mukozi eki tuba tuli awo nga kagali ka inka parkinze wako jange bamita sekitoleko lwamata kikumbya trading center amawulire gatuuka ko nti abatujju mbalese musega kasega kasega wasomero liri awo ku ziringa nsanvu kasega waliwo ebyafaayo omwami bamuyitangaso ne kyakabaale olwo kasega kiriruda kiri Kiboga aso ne kyakabaale yakubirawo emmotoka era mukubirawo emmotoka ya batanzania fuaba mukubamulaga ekkubo lyalina okutambulamu okutuuka e kasega twamuyisa kasinina okulinnya olusozi agwe kasega kati awo batugande we balese ne tubeera awo kati nze nensala ekkubo ne ngenda ku nyumba ya kojja kyatanga omuntu bamuyitanga Kizza kabaka w'abalundi ekyekumbya mba namugambaga kudduka okwo kwaliko ebifaananyi bibiri ekya mukulu Museveni kya campaign ne kya Semogere nze salaba ku kifaananyi ky'obote ewaffe mu kyalo saakirabako wantu wonna era sirowooza yali ayinza kukola risiki kikola ki kukitimba naye ebyo byaliwo kati ngenda okulaba nga bajja kati amagezi gange ne mbanga agateese ku bifaananyi bino ebibiri saagala bandabe batujju tetumanyi mbeera ki oba mutujju naye agenda kutujjula kati bampitako nenziruka emabega nenzirayo ne ntuuka kagaali kange wenna kalese mba ntuuse kagaali bwenti waliwo omuvubuka bamuyitanga kityo we Kabinda awo Waswa naye waali waliwo Kato waliwo Santana mutabani wa Musoga yitula yafa waliwo Kiwanuka we Kasinina awo bali Lubega ne bajja abakulu ne bajja batuuka kawoteri k'omwami bamuyita Kaluna Kaluno yali musajja musiraamu ngafumba chai naye ngaakola ebicapati bino byabanga bogoya muno gwa bogoya bigenda muto wabera bako bigenda mu bijanjaalo kipale bakigirawe batta bajje bakikola kikulanga bo ki nga munwe ogwa bogoya kati kyasiika nga kirimu ebijanjaalo ngoro mukiyita muti kicapati era twakiyitanga kicapati kati tuyingira nayingira ne bayingira bali abantu musanvu niyo mukaga gwayingira ne gunywa chai ewa Kaluna yo mukuru nasigalanga yesigamye waliwe efunvu awo nga ne mundu yagikutte bano bayingira banywa kacayi be bavwayo bano benkumenyedde abalenzi abakulu babanguwa mangu balumba kuba bali bakulu nyo kufwe bali miaka 25 27 ne kwasa 16 16 ekyobukulu ne batugamba bamala okugera ne batugandi mwangu ye mulete gali mutwala abanunuzi zigali yange yali eri walinga si wala nnyo oleri nyali kyuse kuva ku batu jjo eri bano baba yita banunuzi fetwa ula kya batu jjo ne yate bano bakuru bafe baba yita bachi banunuzi gali ni njire iterawo pya akali yali mpye ngetere bayira bikabulunji nyu nanga ate nali mtu we Kampala kubanga nze nabira nga Kampala road ninga nzi mpira mu kyalo songa ndabikana bulunji yamba de nze omukubali ne ngatto era kubona bali kugata wali mtu yali ayamba ngatto ate omunonuzi wo abo naba inenga tulingamba kubano abantu baffe ku kyaloku tewali muntu yayinanga te bisere bisingo bunyi nga batambuza biki bigere kati mwangu yo bugali nenga simbola nenga tusa wali naye ekyo nja kukidda musirowoza nti nafuga mu 7 because of nti kakasa ne gwali bubeze mukisa kubanga lwaki bamumpa zina lesingo mbuto mbo abali bavuga obugali ekyo kubiri omukulembeze oyo bwe mubalamu ne mutunulira olwalo size mu yali mu kilo ngana mu 5 oba 5 ate nga nende capacity weke nsawo ya kasoli ye kilo 10 kakati bane banyomereza ne bamumpa kati bamumpa olwo buto bwange nze kagali yakatulira kaawo wali wakatono mbaka ambuka kati ne wali sanyu munda unafuna sanyu nenga si che techaji excitement ndi muvuze nnyo ne olwo kubanti twali nawo obwetwavu bw'okulaba nti omukulembeze alikaagende yabbya akalulu
ekitwali buli muntu yalino kiwero kaminga twali yakigana ire ba tugambira obugali bwachukirawo ne muvuga ne munyisa akasozi ne tugenda mu kadistrict kwekati waguru eri twatu ko musali wa mita kisepe ubaye kanikanga na bugali na tumula kemagana ga ntirinda ko bali tubalese ne njagala njo saka gali nzire yo nchime bali nanga no ne nyimirira na akavwako yakavwa akolo akakuba kakira omunde yo mukibisa omunde buswa burungu najjadde waguru webali wekubwo ati ngasobola ku viewinga side zombi etiyaliti banka katono nyo nali bali akasozi bakakoze iki bakavwa nebazi nebadda kagali ogoloho zacha o sirina nyo by the way ninda bulize amalize muteke kagali mukole iki mutwali ati by that time elati yaina value nene eliyao kugamba yali mujasi abali bamanyi muvali nene yabaiza kuba bakitaffe nenze nali mulaba ngo omusirikale era asaziwo okulwanyisa government walito kya basirikale nsaba ati nali mukibuga Kampala kubanga era nakulirawo ku Channel Street duka kitange lya koleranga mu lyalinga likuliali ya Captain Kamisa Abdalla ne bombo nagenda ngayo ne Mubarak si yabo so omusirikale si kyali kipya jendi okay olo bali bavunuze ati bavunuze bajja batusanga muza kagali kali kangu lokuba kali kapia means kaso izena kulembera kati bana irabu lutwata alikanagenda nyengero bakola chi okubaliko baliko balika katitu kakasere kitwali ku kaga mu kaga olyo kati sokati waliwo ne petro sesenya ya waliwo petro sesenya eri wao na ngamba nzikire misire mimi na ngamba gena mpola oyagala kutamununuzi Yes. Na yeye yali achimanyi mununuzi. Ndogo zana bali bachi jja kuye. Bana abantu ga mujimu twala abanunuzi. Bate ko kubanga be information ye bajija kubo. Kwela gena mpulo yakala kutta mununuzi. Ninzi ni muvuka twala kachi. Kagali zingenda bugenzi. Indi ma kidira tenga kali kaina mo experience ne mikono zijja ko. Byo girebyo bridge zona kali kalunye tikana chikata bridges ke zona zikuwa tabu ne nkendeza. Na mbuza wano mwami kigomanyi wo mugagga. Ni mugamba abami abagagga we bali era namuguzisa owama bamitanga senyonga enanga Bedford katunda na nespea obugali echi kumuyembe ogusoko obogo okusatu ngovu e Kampala obogo ogusoka ngovu e Kiboga we wali eduka lyo mwami senyongo oyo namusa ni mugamba tikizindi kicho fane nafu wali wasibe kati nasale kubo nadde chimanga wali wakererezi kakasawo kaleleza kakasaa walinga wakatale ya kumuburu. Ni inga wanyini nyiwe ya kuburu kunga na wami itanga mwami kabudu. Kabudu ya fwa. Ni imu tabaniwe ateko kuwa semandachari uo. Miaka jangira uya kuburu kunga nao. Wakupuru kuburu kunga na. Bagiba kunga na wali bawe li dadala. Kwa maiza na baga vana imanyinti. Mpuli nina informationi. Hava sirikali bava mwende. Mwwe kukubo. Bajabata. Biringa mwe kweka kweka. Hivika nti vina kufuwa mwao, ngachia kubulu kungana, tata yajia. Ya matoke. Ni wajimi nizaba na basajabe. Wajimi nizaba basajabe. Yate nizana kuita kubogo, ne kubo wabantu, bali basa asanyi emu konga, bali kutemuko. Ya ina yo kuatamu. Kakati, ni wajimi niza. Mwamalu kuogira. Na atulia tata maso. Tisa matoke judeva chiboga. Bani wali nye wabu. Iranga ambalaba. Kwa tamawa. Ngenda kumula. Mkoma one chitundwe choku vili. Tuvao. Kulika yonyo kuva mwufu. Katu yongiri ya uwe njini njini yetu hakomi. Ulubali nye moto katata. Tivali nye tata. Ulufutuli mumudu. Tuli nda kuvua kukukulachi. Kuva tuwa. Buongira yo. Nye tata na iba kulachi. Neba kulachi. Kuma nye tuwali mumudu ye njini. Nzeo mkubo. Era na gobe nye moto keyo. Wanjisebe. Najigoberira. Atengo rusi njiita nako. Kubanga jukile makubu gari mabibi nyabo chichibu ebiti uchitegira. Ngo njiita nako nogira kumasu. Ngo kula chi. Ila na njitu seba ite. Abantu banobo nabona bali kumubu gari. Omugati bali bameka. Musamfu. Baja mutata. Abali waguru. Ila mutatei ya tula masu. Omukuru. Omukuru ya tula masu ya jisora. Ngapi unanda ba. Sichoka nga kubuongo. Nchilaba na katinga wa chari uo. Story njiraba bulabi live kati inga angala ba film okay yes so si wali mchinda matama mwecho ngobele mtujigobele motoka ni tukai bukomero bukomera awo
bakaita trading center waliwo omwala munene nnyo kati tata nesala wako atansuru naba kubali bakunganya bikunze kijawe chigume chali wame sali kubu tatoru ama lukuita we yalie ele saba kuru yegenda usimula wo wasigalanga were ilikuwa ntubila ntukuzechi kumazole salaku yuko tani kuwa yuko tani kukuruwa nisobu kule mbezo kwa hali uo kuchawa wano mkuru njini njini na mkuru mezadala mazo kujewo mwala guno mbuka guno kamazo kubwa unechi kumatifote wo kwa kwa taku gari kani nesila yu naliyo mkuru kwa taku nsuru netu sima mwala uko Yes, simani. Mwazijia. Ebi intubia yangu wanyo kujia, unsururu, zibiajia. Afantungaba wa mwono nusi. Ii, edat ngubuli ya. Andra inzo chite chuguli, mba siloza ndiguwa weze dachi ikasa tuwa na mwetano. E chigume chibi yu mangachiri rudawa. Jimwari mkome. Mangachiri buwe yu kutu wali saze koda. Iye. Yes, kati yao. Tukwa toku gali, yetudayo. Tudaye wafini, mba nimba buli ya vyonde vivadewo. Kujanga rozio jari mchao ni mga uwahi. Saja mututi, mutuji, mututi. Ila no mwa kresi kuzechi. Tukujiwo. Na ambu zo kakasi ulutalu lutani. Sile mga utalu lutani. Sile wabasu bodo ukujia u. Ukumbra zingi na jiwo mwala guwa government. Tiwa chari mwala kakulachi. Ijia kuda mku hita. Na ina mtuo wangu. Mtuwa yetu gidinga nako. Amita Abubakari. Yafwa. Mufembi nyo. Nzina mwingiza. Mwuyye kila eruwa mata. Nimugulira n'essaati n'empale byagenda nabyo. Ntutte wala sabuko nkomye weno. Kati wano bwe tukomawo tuzeeyo tutusirize bwe tuti. Naye tukeerako makyawa. Erwamata. Mu trading center gulira mawulire. Naye nga tubona baayo musirikale, tubona baayo kibi kiri awo. Olwo omununuzi aliwa. Olwo yagenze ku bibye. Kati baatandikawo ne kampu oluvannyuma eyali ebukomera awo kasozi awo bajjawo ne bajeyungako bangi abajeyungako kukwatawo. Kwatawo uruchukuba unoingira mu ndawa kasuzi kali yavu nene ne batandike iyo kati nene waffe mumbalezo zine tandise kubanga fwe kawanda mto wangu uyo uyagenda nadamu na yambuke kasejiri kijumagwa walinga omusajja omugaga bamwitanga tatange mulamu bamita bas ali wagule machindi ya wawangalira yomu kubasajia basi ngu kuwa gira uye kero kubanga emiri ya jifumba nga ina hoteli. Kwa watu ukeru wa mata trading center nga wali waba gaga haba wele kumi nga bali mtu wa ini mmotoka. Mani chitange mmotu wa alide. Ezi surawe, zisi iba au zivu wa kufiku wala matoke zivu wa kufiku lachi. So ngevitu ndu biyari verifata yomu senti. Kakati, hapa nipata niko kwesa ambachi. Akatawuni. Katilu mtu batuli yao elu wa mata trading center. Akagalika ingatese wali kumiembo guoku vini. Omukuru Sega Mwenge yali musajja wa Gombolola nga anyirira nnyo nokusinga muwala wange musajja mukade yali munyirivu nnyo nga ine kiwala tachiringange kyabaite ende ku ngunda simanti wali ogira byeko enyirira seroza nga kintu kirira nga ende ku ngunda nga anyirira musajjo le yagira kagali ne chikapu bwatu kawo nasanga utatange yafa bamitanga mbada katongole nasanga omasanda nasanga usamu na kabali nasanga naliwone no mtawani wa kagudo batu watu werawerawo mulinda chiche chijige na masu mutunula kakati nagenda akole nsobi yatukawo kwavubuka abo edda respect yali mpanvu nnyo nzowe miaka 16 kyabanga kizibu nnyo okugenda balingo sanze abe miaka 25 ngabatu deno ogendawo tekyasobokanga era bobo ina goyagala omugamba bugambi badde Neche gamba, yes. Kati abavubu kabu, nali ntisole ya kagali ya kange. Nyinga naba likuchabwe, kukuitatango uyu mtu. Umwami uyu, najia. Na ababuza, na ulidobu sajia wa Museveni munu, ulirudawa. Tujabutu ndulange mfunza. Ayambu kakugombolo lao, waliwe gombolo lao, wali watese wao. Wabakuru mpaja wabate kegombo lao. Sama nya chichecha hape ninga. Mkutambula na gendo kula bangatani kukuduka. Kwe gari wali bajimujieko, bajimusindikirako. Respect. Bamunjia kegari. Bajimusindikata. Nye mkavu yako sama ya what's happened. Nzendaba akulachi. Aduka. Nendo kule yanga masasi.
era nagabala gali ameka mukaga kumbe mulimu eri mukutte era yagwao nafa kicho ugeza ko gamba nti wayogerera jiwayi sensobi agenda kuogerera bigamba sobi libanga waliwe yakole sobi okubuuza ekibuzo kiri mukamanyira ate exactly musajja bwa M7 buli rudda wa wano atenga mudu yali emazo okubira wo mwendo muri kumunonozi nga musobola okwegata ku M7 mukola abantu 10 bwe mutemu wetolola masasi gayite mu mwe naye nga tali mukoze eki kati okubuuza ekibuzo ekyo by that time yali nsobi yamujivuira ku kufa nafa yamukwata bamuzike wabakulu mpaji kati waliwo ne gombola so ekitundu ekyo kati mwe muli abasajja abalemeddewo abagatubanja mu M7 abo bamuzika naliwo naye saasima naye mukuzika naliwo ekibogerwa amata naye mu kumuziika teyaggwerayo yasigazaako akantu kano era embwa zaakola ki kakati ebintu byongera okutugenda okujja omala kubuuza era nga toyinza kuyingira mu katawuni konna ng'essaata zinawera nnya nsiigira ku kifaananyi ng'omusajja ono bamukubye amasasi kiki ekyabajjira mammwe waliwo entiisa entiisa yali emaze okubeerawo naye ng'omuntu eyali yeekwasa ku bode by that time yali alabika nga atalina mugaso naye nga yalina omugaso kubanga yali waggombolola nga bw'olaba olwaleero erusi wano bwalina omuki so tewali muntu yenna ayinza kufa naye waliwo ebintu by'oyinza okwejjusa nakiraba era yafa newankubadde nga amasasi gavuga kyakyusa mukyo mwali muwulira eri omunonozi wammwe tekyakyusa kubanga yali mulabe ate omulabe bwavala okufuuba omulabe bwagenda ate obuyo aba agenze by that time omuntu yenna alina okusangibwa mubeere disitulikiti nga tuwagira system ate nga n'oweri naye bwakusiŋŋaana mu Mubende disitulikiti mu biseera by'olutale ewaffe tewaaliwo neutral ground either way walina okubaako gy'oli exactly wiki ndowooza yali nga yakusatu nali mu nfuufu nina akakubo ke nayitirangamu nga sitera kuyita mu main nali musajja mugezi nnyo I was very intelligent boy nze amakubo nga ngatambula nga manyi siyinza kwerambika ki kati naye ngaakakubo ke nayitangamu sooka nakupaakinga akagaali nenzijandabe nendyoka nkima akagaali kange kati tuli mu nfuufu amawulire gatutuukako ha kikiri lwamata nti tewali mulamu nti kiki abasajja baasuze lwamata bakubye buli muntu yenna kati mu bombe baakuba baboogeza ne babojja babalaga sega mwenge bamukola ki muwala wange ebintu by'ensi eno bizibu bw'oba ogenza ekibuga n'onoonyereza oyinza okusanga kubalya ku sega mwenge baba kyali balamu sega mwenge baamulya naggwawo sega mwenge baamulya abantu ne bamugwawo abasirikale baamubaliisa kubanga yali amaze okufuuka soft w'okwata akola ki kubanga abaasooka omugye bali bamugye bwe bati yagagambuka mu kumusika naye mu kumusika onaayagala okwesangula ku ki bumpale ne babugali ya kula wewe era baamulya nakati mubozi yo noonoonyereza obulungi abalesega mwenge bayinza okubanga balamu naye nga bakadde myaka eyo mu 7 myaka gya bakitanga awo ono baamubaliisa mubisi baamubookera emaiti eri evunze mwase waaki ansa ebeegamba mwase waaki kyekyali ansa kati engeri gye mwamusse mumulye exactly yaliibwa ekyo tekiriiko dawuti kijje kunze toddamu kibuuza mulala wali akusega mwenge saatuuka chansi saakwatibwa kiri kye nagambye kati nzija bwe bantu baddukaga nti ekiri eri tabu bantu babali bubi naffe tweyongerayo ebyaddeere twabirina okuva olwo eyo detached yavaawo lwamata miyembe era nali nfiiriddewo yakubuulira nali nfiiriddewo nti kati otandika ate okudda ekyekumbya kati waliwo akatawuni kali akalawo enna bajja okumuleeta emirwamata jjukira kenjogeramu keerwamata weyadinyira tata kati kali kenamugjamu kekekyekumbya kagamu mwenda wano ziri nkagamu ttaano kati nga gyetukola ki katonda anvaamu olunaku lumu nga bwojjaga bw'osooba abasajja saamanya nti erwamata nabo bazekikumbe bali mu kyalo mbagwamu musajja yankwata yali mukonjo muvubuka abobote ate obunonozi omugwamuwale n'obulabe nawe ye nga mbagwamu simanyi gye bali abo ngwamu bagwe bantu bo abosigwamu bagwe kati nga omusajja ankwata n'eggaali yange
nga baba wana information ye gali yavuga omukulembeze ebankunguza kati gali eyo najirika akagali ako nakalika au liate gali yaddamu netwali wo mulenzo omulala najivu nakiwulirako yajitwala Serobogo mtabane wa Kabunga yatwali gali yange saddamu jiraba na yenge gali ya banku atira eiza Serobogo na hizo kubanga yandi ya muluchi oluko kubanga baga yatwali gali yange nitutambula kuva ebuswa burongo twasibira lwa mata butusibira lwa mata bantu sewo musajja mukumamu yali captain oba major one of the two sajja muwanvu bwatu bamitanga su sabu andevu nickname ye ere bantu sawo kasajja kakakunju kali kantu ala kasaga bwe kati utarudi nini nga tuogera oluswa rusiri nga ndumanyi bulungi nyo nikantu sawali sajja abo yabamule kuyamala kunyanyula ntudda wansi nangamba nti ukisabu andevu yangu yo kinielezea ni ngapi nitakusita kuua kitogeza nti bono balebirevu byange bino byennina nombulira bino bimeka sijja kukuta nimuga ntaisabua nitakuelezea ni ngapi kitu kyali kindite doguzibu nti chi njia kubibala era nkubule bimeka kati guyalina EDC we naga wini adui sana unamsikia hata yenyewe anaongea Kiswahili ono mulabe yenyewe ula nibwa yogera chi by that time mwana wa 2016 ngo Kiswahili ekibuga rutegeera otya nina iko Kiswahili na nina mamangu na belanga na yimu Tanzania omuto yali yanjigereza oluchi fluently nga manyinyo Kiswahili nyo okuvwa ku kikusumbu ku kisinga kati kigambe kyali kindete dobuzibu olula bwa yogera Kiswahili ono una adui ki yenyewe ebanteke mu nyumba ya mukwaya ibansibiramu kakati bandika mu nyumba ya mukwaya obumalirivu we nalina entabika kunonya mvwa muntia ni nyumba iyo yalina madirisa nga galimu mitayimbwa kati obongo bwange nyo bugenda kamoli yapobera kamoli nga njya kuita mu kamoli yako ngende eranze sana fuwa muno nnaku no rumu nti bagenda kunzitira wa mutima tuwajikiriza nga ayulugo sisomla kufira wa nintula wanaye kubutendeke bonno bwenja ule banga le waliyo mazana abantu bano byinjuka byali bito nyonga bichali machuwaling byali bya witch simyezi isaina butendeke bonna niyo omutima gwe nalina ate no muntu enkula yedda mwatu yabanga yanja olunyu fumiaka 16 nga okula buli kintu kyonna buli kintu ngo chikola nga bakulukira na makano ogalabirira ebitali bya lero kubanga olwalira abana bafu the half baked boys and girls tiba chalinga fika tibi ntubi njogera ku nga mfira ntye wano tikisoboka nja kola ki yakubao katonda bwata so omuntu abasajja bwata ni kugenda mu byale ikumbi bali bakwata omuwala na mara mwe nako bazanga bi bali bakwata omuwala nga muto miaka ngapi limwe na bamita bya katonda bamusibidi kati bamutwala yali mulungi nnyo muwala mu Rwanda kumbo na mazumu furumu ki omuchala aliwaena ono muwala bya Katonda tata wa fumtu bamitanga chiti divenye vinyi yali ya waso muwala uyu nga muwala wa tata we yali musala munya musajja munya Rwanda ya mumuwa kati lutalo budugira kulugira bati baba wamba kati mukubamba yali muwala mulungi nyo omukuru na mukola ki na mutwala na mutwala ya na mweza ngaye muchala kati bambi omusajja uyu yanjagala anyway tiyagala ndoza mfiri na gambo lya mpemmere ya katona jo kumpe meta maigwa wachi mere singana mu akulesi ndibandesi nanga tutia ya kutorosa kati ya mutima na kukola chi nagugumu kati enkera ku macha bakera ngo kujyo kwimira kula ya palate chovola bati katonda ya kula kafudini ya fetu gamanti ekitonde kisaja na kyaga zanya ekitonde chi ekichala ero musajja bwabera mukwagala pastensi yo kutegere sigala em ku 10 wanje sebo omusajja bubwabira mu kikola kyo kwagala percent giyo kutegeera kwasigaza point eje nebagala ne balugumba nyanga kati ategeera em abo wenyine nga basajja bategeera point emu bwete wempo muli dem kankome yotova kulika yenye kuva mu kumula mu okoka tutandikira awo wenyine awo mwana ya kuyambati mwalo yo bwa nyambira in fact mama wo muto yaba mama ngo muto akati enyi anyamba atia kumacha bakira okola parade kumanya abasirikali abali wo bichi kakati nze ngasimanya nti bwe yategeke dokola chi
ogundu loseza kati bwamala okulaba nga bali kulaini bwe bati nagenda namusaba ebisumuluzo agandi jagala panchimire ku mazzi olwo kwagala ku lukwega nti omusajja asigaza pasenti emu olwokuba nti yali mulavu n'omuwala tiyamanya nti gwayagala okutta ate yagenda okukima amaki amazzi ekisumuluzo yali amusaba kyali kyakkomera kuba yalinanga ekisumuluzo kyekkomera najja nanzigulirawo nenkwata endebe naye nakwata endebe netukkirira naye nga otuyita wonna ndaki ndakyawe tukkirira ne maama wo nakwata endebe kilomita ewera oba n'okusukkawo wetwali tulaga mugaba guyita kizimbu naye kasita kasita namala obbavu wambu weti nga ngenda era omutima gwangamba kasita nakwata endebe neŋŋamba siyinza kudda mundu omu nga ndi mulamu eyiza nina kuba nga ngenze nga ndi mulamu oba nga ndi mufu nga n'amaanyi gempulya ndoza gayinza okwetikka balaks nga ndaba tewali akyayinza kunziyiza kukolaki kugenda enkwata endebe netukkirira olwabamalako olwatuka ku kizingu booti enkwata ewa mukulu obaataawo kisenyi ngenda mpita emmanju wajjajja nga azaala kitange bamitaka ezironi bakanoga enkwata awo su nasibira buswa bulongo nensalamu nenyambuka nengwe na byoto nandika nemba nyonyola ekibaddewo bali bakitegeeraga ovuddeyo otya nemba nyonyola ya Katonda yakoze eki yantasiza awo struggle netandikira ddala kati struggle ewaffe mu kyalo omwaffe mwennyini emmotoka ye gyembadde nkugambe ya kojjange lutaakome okwaffe omu kakazoteimu omuntu eyasooka okufa mu lutalo gwendaba bamuyitanga munyaŋŋango mutabani wa mulangira yalina emyaka nga 26 oba 3 awo ng'agirumba ali musajja mulundi kitaawe ali musajja mulundi yalinanga emfene mungi era nagulangawo fene nga musuubula oyo ndibakwata emmotoka ya kojjange lutaakome n'abagitwala betwamala netugibuukira netugenda tuutwo tuyise mu kirangira tugudde mu kirangira tukutte bukuya luudi tuyingidde makokoto olwo tuli operations ezo tandise olwobuyeekera butandise naye obuyeekera obwo abaana bano abaali bakutte bano bato baffe abaali batandise babutandika mu ntandika embeera baafiiramu lindako waddamu nawuliza ku maama oli saddamu yakutolosa yafiira kiboga no baita bamukubira kiboga oba amajaga akubaawo gamuttiramu saddamu mulabako era saddamu nakufuna information ye naye nga yafa nabo engeri gye yali muwala mutongole talina bwayinza kumukola ki kumuta ate kisoboka ate nga tasobola kutoloka oba yatayagala kubanga nsuubira waliwo nali naye yali twalinda chance egenda ababiri naye saamanyiye lwaki yakola ki yasigala kubanga naye yaŋŋamba kuntolosa ndowooza ye yali comfortable wakola ki naye nga newalaga talabawo kubanga by that time embeera yali etandisa okubeera ddala embi kati awo netugende makokoto kati makoto tugende makokoto kumuruka yakojja lutaakome eyo tugenda tukomewo waliwo muzeeyi muvubuka mukulu bamutanga Sekabira yali yalwala okugulu kuno nga kuvaamu amasira kati tuke makokoto eri naŋŋamba munaŋŋa nti aa tugenda tujja genda ffenna omuvugeko okugulu kuno tekujja kusobola kusotta ggaali nze loole njireka kola Katonda bwantaasa bagikubira mugga wali mu kitumbi muyambidde awo baafiira loole wali ogivuga wali ogirinda natwagenderako bugendezi tugenda simanyi na yali agiridinga naye munyaŋŋango yali kamanda gwe bamuyita kamanda munyaŋŋango ye yali yagenda dda n'akomawo bwadda n'akwata loole eyo ne banne ne bagivuga naffe netugenda kuwa obuvubuka bw'okukyala awo kinyuma olwo kiriŋŋanga kinyuma naye tukoze eki tugenze ekintaase muluka bagikubira buliyambidde awo awoawo mu kigwa baguyita kitumbi awo nasigalayo olinga ngambye nzije naye muvuge ku ggaali kuba okugulu kuno kwali kuvaamu amasira nga tasobola kusotta ki bamuyita Sekabira ewala olugendo lw'emmotoka nsuubira ne fureemu eyinza okubanga ekyaliwo awo oba yavaawo dda naye nga nagirabako talubulogasi fureemu nagiraba ebuliyambidde nenyimira nawo kuno nekubisawo n'ekifaananyi edda naye nga byaddako otandika okubeera bwe rutyo kitanga nzaala tagenze mu nsiko kuliko omusajja bamuyitanga Kibuuka naye mugagga tagenze mutabani we Deezi tagenze kuliko omusajja we Nabyoto Story tagenze kakati ekyalo ekyo nekibeeranga ekirabikanga ekiyinza okufunamu naye ffe ng'abaana we are there operation tuvukola obutonotono
kakati amaji negavwa ekibuga kiba kitwalowooza ekiro tuba twebase mu nsika ewaffe amasasi tegavuga kujja n'ayimi abaana nakanyingi bamusi kubanga nyenyene utakumi baali banneyiba ngenyumba yenyenge esiwa kuba kasozi kati ye kojjabu yalaba omuliro kasozi yaloza nto basaani nyenge kumbe basayi utakumi kumacya ntukiira twayita mu kibira mpola mpola ntubuuka omazzi twabukira wa Charles kumusa ntubuuka wa kiki nagamba nti ngenda kulaba watakumi amasasi gavuze netuyitira mu lusuku tutuuka bweti nga ku toyiri tinga bwolingiza tugenda kulanga abaana batakumi akatuka kolaki na bachala tubalaba tumalete wali kabi nitutuka ku toilet tugere kutuka ku toilet na mtako mali wali mfumuli ba bicho na kwa chi afa ila bangu munya mangu nyu baga bali tuzike basaje baje kunda batutire wa mtako kwa muziki sawa zitasuka bili mukanzu yinga tuna kutumugebe nako yes msajja mugaga ne mamulese byo bugaga bitabanga nawo abugaga ne nyumba yebo jira bakolu walero nzo kujiye munya jia zima munsamu nyumba ngojira biko no lwalo weri we wonyezi ya jesente bizimbisanga broker za vange no Kampala ya tegula takome na afa kakati mukufa waluwe baluwa je balonda oku seed ne bajisoma ngeri ka bantu mukaga abalino kola ki okutibwa tutakome kibuka Daisy Sula eno Stone wena byoto wo mukaga yali yani bali mukaga si Sulaimani kitamu mugende ebalu olwajogera bene bajisoma nenge sabanga ajisoma kunze njagala jiba jjako nenge bajjako nenge kube empale ero olwavuye mutima ne kungama anti kati wino gende Kampala yete wali motoka olwa makubo masali kote kuchali moloke kola rumuli achi amiri mucharo mweli mpitirivu nze wakatu anengo kezigena mbikumi bitano anti manyenti obudde buno bwa lutalo nti tumina kera kumacha ko kufumba amufumbira mutale tale bwe mutira wakano bwera unenga temukolera uchintu kakati nze nkwate gari ekitegeza ibali wate bitandise kati byavadde ne kati au ekibalu ekibachisula tusekea bantu mukyalo ndoza kati balu bwenje kwatu mutema ne kungamba nti au ino kugenda kugamba lutti agitad ayinzo kujje ne bamutta kati ngende wako jja siko jja mitamu wali wali au sembusi ne nanguze ebi ekyuma ebyuma ebisibe gari rundi rugendo nengula amasasi n'ebiwaawo ebifafafa mu kkubo spare amumpadde masasi ngaguze ebiwaawo mbiguze nguze eddagala erisiba empiira nguze nfuje nenga kati Kampala Kampala wempita si main road naye nali mmanyi amakubo bulungi nnyo olwo taata aliwa taata ali Kampala oo najikere sawa kumi n'eki egaali nensala mu kiboga nensala mu Hoima Road nenzika ningenda mukanzira ningenda ngweno bayitayo batyapo bologo wagayigadde oba waliyo watanya bo watanya nalinga manya makuba kutwa katambulanga mbuto bwaffe kwanga lekubo walinga yo jjajjange kati bwentuke kachinga waliwo abasirikale kati bwe bali abasirikale nentia ningenda katanya bo waliwo yali akole gali wali ne mulumba owe gali ne mugambe gali yange ne rwadde nambuzo ovwawa ne munanga tochoto damu okogera nti jokola ki bagenda kutta waluwa majje waluwa ba UC ubuyega butandikira dala serious n'abasaje balundi banonyeza dala bayikira bubi nnyo kakati nangamba kati shoko latulawo kati nanga kamvuge mwene gali yo bwenti kati bali bamanya kanikira wo buki obugali babumanyi bulungi nnyo nafuke gali nagenda nakoma kiri najivuga nakoma we nagenda najivuga nakoma weri era byakoma one muwasinje babitano kananga kati bo simbula bwoti todda genda bugenza kwange bali bamazujira bawo yetawuna nange ndi nayi sibira na kaseke karona ntase na kaseke wali wo detach na itambuyisi nenzi gukira ku mabanda ubategeda mabanda ematuga saa 12 zenyini nyini nali mazo kuyingira obutochi ntu chikuru nnyo kubanga bwenzira mu lwano malo chimpa de bungamba mbere mu kulembeza gwanga no mpate test ye gali sisobola jitusa by that time saji ulira nituke Kampala rulu atuke gwagwe matugao nali ku Bombo Road ninkuna kagaye nasibira nakulabye ni musimbe barua ati hiyo na agisoma bwati na Muhammad mugaji tugende
Nzi nchimi haji tukoleji? Mutu walewa. Ati kubuza, chilutalo. Atuwa baba kunonya kati tugene mwesiko wale sefo kusinga wa. Ene baruwa government ya jisude wu. Kati gulimu wanibajia kwa access yo kutuka kuchangunye yo kusingu kolaji. Hakuna unyeza mwesika. Iii, ni mga tugene agani njija. Njija genda. Nino kulanga sili aliku. Nkera na kera bukezi. Nkwata mitiana road. Mwaka yansi ula mitiana ni mfuni yanteka baita wali emianzi. Mianzi nandi nanatu sede wafi. Pantu bangebo nana basange yoda batoba angi batata batobo. Na mbaji kuwa zia system weri kati wafi wenyini njini wa haji. Bali wo enyumba ya fibagiza kujika ya nila. Abo muruka wali wo mwami yali ajagala. Abango ba muganda wafi ajagala jikolea muo muruka. Wa UPC atene yo mwami wo muruka kuchalo chirevu na yaji agala bajirwanira kati bajirwanira ebintu bigenda byeyongera kubafunza kati bachasobola kubera muki mu kitundu kusinzira embere yakola ki yali eriwo kati fintuda mu nyumba yaffe ere nyumba yaffe yali nganga command post ba yali nganga center ku operations ezaliskolwa Atomu yekera yani. Omununuzi wa mwe. Jali je tuma njali nenga jali nenga ibibikola wone chijumago kamera pitiko ku tadeo kanyankola ali awo na yakola bibiye. Una una basirikala basirikale ba tutawanya nyu baingira nyu mbi alo ya fenyo nyo nyo. Na ye ngamu babala. Ne manya ti baingide ba meka. Abiri bazire bagenda ngabeko. Ngabo vwa wali najira bozi boti. Mukawo vwa bayinzo kwate kungu na bakwate banyo. Ne mu bamanya bwe ko zichi. Mumanya mumama walinanga capacity solo kumanya nti baza 5 bakutewa eranga tuina capacity manya nti baweddemu kwanga tubasulamu batiyamu nenga kamutanda mungu na ina amuvamu najja baza 5 babiri mbatano abiri mbabiri bagena ngamusika de basatu manya nti yakuteno naye mungu ayinzo kutakuzayo chukole chisoboka chondo kulaba nti tulifuruma tuchifuruma kati Mbira wetu nebira wu. Mkule mbezi ya geza hako nyoku labanti ya tele kabantu wa geza hako. Kubanga majigi ubote gari gama anje dala. Ila gata bali liyalevi ulicharo chola ba tewali chitalo chitali nyuamu musirikali. Tewali nyumbe tali nyuamu uchi musirikali. Ina nukulumba antu wala kumumoto ka jesita juki la bulu unji. Nisitebeza hizo kuwa wali wamu amiwa katenta apuli yawe rungu jiao. Nizi jawa mapelenga. Kuga aga gunenga tuwala. Ya nagatu wala kumuruka ye ajaluna ambatusa. Sajio ya limuruka ya liu viyara vili chenda mwe mpenzi nga ya ambao. Ya fuge wangu mwema mitanga chigodi. Wezi goti ya au ama ni chigodi. Ya hivu gama. Kumuruka kukwenda tuwali na jitambuli zako nyo. Walu muruka ye wenjituwala kama kele lapo. Nituka mchirangira. Nituka kataba kukatawu libaka itakali ya au. Ulaizo kufuge motoka. Sifu ga. Ngena nga musabazi. Kani zingwa takasawa kwa ngenga teka monsona zinaifuku msabazi. Ate juki na tiyabana batuwa linga so innocent. Ilaka makere inanga baba baka sanzi kumu wa mwakuru mwenye baba tanzide sigara ku. Sigange. Inge gana. Kati mwabali mwakuru mwumu ulugende da ku. Oinawe watu gambi dhe. Nti walio fili deo. Awundia kuina unge mwendaga. Butu watu laga. Kakati abwe mtuka au. Amakere indago. Mtuka amba kumutoka. Ngatwala ewafe ngawe uyo walukada agatwala ikamira kutike kasejire yo batadeo kanyankule kwa yali amanyi distinction ya ino kubwela kubwange gali itagamu kwasa ya kukudisputinga ndewezi jene yu narusa mpe baruwa ni ntuke na kula biyao ni manyawo nizi ganga coordination weli wezi janzi ni nkulachi innocently but sometimes na chikula angabana innocently I don't know How can I risk for that extent? Tomorrow, kazi no good wife, Terucha to Amu, Peter Mugudumu, Ninga, Bulina road brokers, you were a chikumi. Neno Maniantica, Nina road brokers coming into Titi. Takabuzo, it was a quad worker taking a mutum home. Catwal workers, Bacascano, Mugoka, Nokasiva, Nevacasiva, Nevacambazaka Putia. A cavira, but a caca putia, Makirin. Nakas to Agamanji, capsules. Over. Gawe babo bote ate wo bote wa gara makiri dagaji galinga geri mbanafu kati ku tuka oni ba ku mutuka
Nimbanzi kila bwenti, zika bwenti kufanga wina wano. Kumisala na mpito mkade. Na mbuza mbu. Uzu kuruwanyi, olagawa. Nima nina chisweka. Nangato chikora nji. Batabani basura basabi ya sali bwanti. Batabani basura bayo gira kwenye kitanga nzala. Bayo gira kube wakuru bange. Bibatata banga batu. Ila mwe ya yugira sati, titane tagisa kuhuza. Ya chogira ate? Batabani basura basabi ya sali bwanti. Bwanti. Yalichi ya mani wobote. Atako nguna wobote. Wobote tegia. Ngabo la bantu nara disa nita wistu nagene uomu kumembezi. Bariba janga buterevu. Katyo ya biyasari yali wa UPC. Nga wa mani nyo. Nga ine chikosi chavana bavubuka. Kwetuwa la ntipari ya vana vikumi vina. Bariba bama zo ukweyo nga kumugendo. Nga ba mani nyo bato. Mbaka amante operation wa kutewano. Nebo bole esi division ni katoeza baitamu. Tuo miaka kumi na ina kumi na mukaga kwa abili mwe bili. Korabe wa mwe basi baswali baante. Basi abia sali baante. Abia sali baante. Katibu na mani echo. Amakina nengi nanga teka kuchiyungu. Nenga sinza kuzida makina nanga kuchiyungu. Nenzi la kumuru kabwedi ngamba chidaku. Mancha roze chidaku ya muru kane simbula. Kilomita bili netu kama katwedi ngi sento mbele hava ayusi. Kakati. Ya muru kainu kubaka bantu kwenye. Bantu wafudeko kumoro kanzi nisigadeko. Bayi ingi dojaza. Omugubu kana ayugere ichigambe chita inza kumuwa kumuungu kati. Abase chitafe uno. Kwa batawani pasura mibasani. Chitawa. Bwanti. Inzeni mutabani wani. Wasura. Exactly. Tuwasu miranga musumiru liri munu. Siwali kubuzi uribu handaba yenze, nze sura nze na kaulie na kabari. Tichenda isa kubuza. Kasa wa kapata wani basura basi chitafu ya basi chitafu uwe. Niba nzija kumotoka wala wangi na kati nchidaba. Nenzi kili ya bantuza kuluzi. Na hii katunda nga taa kuti. Nkaka secha luwachi safa baya gala kunda kabu yenza. Banzi tenga bansi yeru sivi kufaya lengi skuoti. Direi ingieyo. Iye tasanzi. Ukozi ya kumotoka, kiri la wansi. Walu waka andu katono tunoka kote kilomita, nuka muka wongu, nuginda kumuti kuruzi. Mbansi wako. Mbansi hali kumuti, ni waji umbu kasamu na kabari. Ya kafa, sila chibi mnyo. Na kabari na ja. Na hatu kako na ja kuwa ya katamba. He, na ye kanga wana. He, chiwa nuka mbuwa se chitangi. Ni mga samu nizo kuta chitahu. Na yogiri chikiambe chubu za nagamba chiwanu katasura kuta chitangi. Baba ya se chitangi musonyi. Baba ya se chitangi musonyi. Na katilida ndaba nga chifu chikuru. Atu sanganzi sinaba ngama na kawali ya se chitangi sanganzi sali chikuzi. Sali muaduba na chansu yungu. Ya ganza basi chitangi mamani na haba menya. Ahmada. Uvega. Ubakari uvega. Ahmada, tata, haba mija mandumukaga. Na kabali ya tula anga wano, jipine cho kusata. Na nani ya tula wano. Ilafu wafu kabali nza hawa to, kuwa miaka kumi inga tetuetika maulu. Nga maulu kacho. Ante maulu wani inga ukutuwa limmeni, mnuna kukusumiru. Katifu inga tetutula wanga maulu wakatu suwaza. Ya zenga banyi nafe tebagatuwa, ilafu tojiete seto jiria. Ojiteke ila, okuwa waka, inga tetuetika maulu. Ilafutuwali angambele ngeza febi kajogo ibitio. So we are very very close friends. Nizisamu na kabali. Lindako, oinacho banjo mkulembezo we kwanga? Kulembezo we kwanga? Au wenyini, wetugenda ukutandi kila Sunday eja. Echo che chitundu cha fe, chisose, wetu tio wetu tambude. Weba likubeda chitundu kulugendo luwa mbofu. Sulablonji, katugende maulida gesigika, awangali nyo masomo ujini.